Abannange mwenna nga bwe tuliko mwebale kubeerako kakati kano akaleero tukataniise bwe tuti. Waliwo amaloboozi mangi agabadde gayitingana nga gaawaliza ne Dokita Mulamba, Purofeesa ow'e Makerere, naye obutakikkiriza nti omusajja ono yasoma wadde nga baamulabanga ng'asoma. Naye mwebaza omusajja ono mu bwetowaze obungi yakakasiza ensi bayohisitole we akwata ku by'okusoma kwe byonna n'abiteeka ku mmeeza, era kaakano kabanyumire. Wuliriza bulungi. From IUEA because Kamocha was much nearer to my workplace, Firebase, which used to be here. I also did a short course in leadership for 21st century at Harvard. I'm currently enrolled at the Southern New Hampshire University for further studies. I've had to put both my studies at Cavendish and SNHU on a hold according to on account of my busy schedule and the ongoing persecution. But God willing and time permitting, I hope to complete those courses at the right time. By this time, I'm sure that the question on everybody's mind is why I was always moving from one school to another. Well, I have told this story many times, but let me repeat it right here. That my life was a hustle. Yes. My life was ghetto life. My life was a struggle. And I'm not ashamed of that. That is what made me the man I am today. My father had more than 30 biological children and many other dependents. And this put a lot of pressure on his finances. Actually, apart from the fact that my father considered me very brilliant, one of the reasons why he was desperate to see me skip classes and finish school was to avoid the cost of school fees. That is why it was good for him financially when I skipped classes. My mother too, in my formative years, was not doing so well, and yet she had 10 biological children and other dependents to look after, all by herself. So I found that I had to move from school to school because of school fees problems. Some well-to-do Ugandans may not understand this, but I'm sure the poor people, the ghetto people, understand this kind of life. And I'm a real product of ghetto life. I am proud of this history because my greatest motivation is that. And I want to change the lives of these people because I understand their hustle. Finally, ladies and gentlemen, fighting a dictator is no simple task. You lose friends, you are stabbed in the back, you are persecuted, you are prosecuted, you are slandered, you are maligned, you are embarrassed, you are threatened, you are attacked from every corner. And yes, by every Tom, Dick, and Harry. While you are fighting for the oppressed, the dictator uses the oppressed people to oppress you. While you are still dealing with one thing, the regime brings another. While you conclude one battle, the regime is already manufacturing 10 more battles for you. And if you're not careful, you can easily faint and give up. But you must persevere, brothers and sisters. You must keep your focus. You must not lose your head. You must be tough. You must be solid. You must be ghetto. You must know that out there are millions of people that have to look up to you, that you must keep confident. These are the lessons that I've learned from Dr. Kizza Besigye, from Nelson Mandela, from Malcolm X, from Martin Luther King. And yes, I hope the ghetto people out there are learning lessons from my experience while I'm still alive. Dictators, ladies and gentlemen, have no shame. Their tools too have no shame. My wife and I have been left in so much wonder, seeing some of the people who are very close to us, people who we helped so much, and yes, those who helped us, turning around to do unbelievable things against us. We sometimes watch in utter shock some of the people who were previously closest to us saying unbelievable things about us.
We have come to learn the kind of person we took on, and yes, we've come to learn the kind of responsibility and duty we took on. But I encourage you, comrades, to brace yourselves for even more heartbreaks. That is the cost of fighting for freedom. But you know we shall win, because we have no option but to win. Now, regarding the Electoral Commission, the Uganda National Examination Board, and other state institutions, I'm aware that several lawyers and public individuals have written asking for information regarding the academic papers of President Museveni, his wife, and several other NRM ministers. You have already taken much longer to respond to their request than the time you took to release my academic papers. I am challenging you to release them with the same urgency, since you claim to be acting independently and within the law. Ugandans want to be sure if indeed President Museveni has the qualifications that he claims to have, that he was born when he claims to have been born. And yes, they want to be sure if he's really a Ugandan. This is a debate that has taken so many years, and it needs to be concluded. Thank you, ladies and gentlemen. No Zungu, Nalondu Komeza. Now, before I go to Uganda, I want to reassert it that I'm proud to be able to answer the questions why I went to different schools for different terms or different years. And maybe I'll use this opportunity to send out a message to all the people out there, especially the poor, the struggling young men and women who are living in the conditions that I've lived in. Don't be ashamed of yourself. It is okay. It is okay to hustle. Many of you cannot afford school fees. I was driving past Kololo SS, my former school, in exam time, and I saw young boys and girls, the same life that I used to live, exam time, but they're locked outside the gate because they did not pay school fees. It's not that they don't want to school, they wouldn't have gone to stop the gate man. Many of us had to jump the fence to go to school. Many of us would go into an exam room an hour later. Many of us missed our favorite exams because we did not pay school fees at the right time. So when I see people laughing at the circumstances under which I personally failed to do some exams or failed to pass other exams, you cannot understand it. It is only who feels it that knows it. This is a message to you, ghetto youth. Don't give up, man. Don't give up. You're facing that, but it's preparing you for the future. It is preparing you for a time like this one. If I didn't go through that, I would not be as hard as I am today. So take heart. You are doing the right thing. Don't give up. Just make sure you study. Make sure you get that qualification under whatever circumstances. You are going to need it. I've said it before and I say it again, that the world is not looking for a man who can explain why he did not do something. The world is looking for a man that did something, no matter how you did it. So, if you see anybody doubting you, anybody trying to beat you down, point at me as an example. Katika ngende mu Luganda. Ndogere? Alligator youth, you are the super youth. All the ghetto youth, this one for you. Mwebale nnyo basebo ne bannyabo anamazo betondera naye njagala okuddamu betondera olw'okubalimbisa ebbanga eddene ennyo bweri basebo ne bannyabo. Waliwo okutaataganyizibwa kwe tufunye ku makya kwesijagendamu naye mukkiriza okwetonda kwaffe okubalwisa basebo ne bannyabo obudde bwammwe tutwalira ddala ng'ekikulu. Era mu mbeera y'emu munzikirize mbategeeze nti oba oli awo sandivuddeyo kwogera ku nsonga eno kuba ffenna tumanyi bino ebiboozi babireese kutaataganya revolution yaffe nakugezaako kutusala sipiidi naye kubanga era mmanyi nti waliyo bannaffe
eyo abayinza okubanga emitima gyabwe gibenyise obanga beeraliikiridde olw'ebyo ebiyitingana ebikwatagana ku kusoma kwange n'emyaka gyange. Ensonga lwaki nsazeewo zije ensonga naye ngirambulule mu butebeke. Naye okusooka muzikirize mbawe ku byafaayo oba oliawo binaatuyamba okulaba obulungi ebifaananyi n'okutuyamba okufumiitiriza ku nsonga kati zetuli mu kuyitamu olwaleero. Mu mwaka gwa 1999 Dr. Besigye yawandiika ekiwandiiko ekyali kikolokota gavumenti ya President Museveni. Ekyo n'ekiwandiiko kyatukyusa obulamu bwe embagirawo era ne kibukyusa olubeerera. Amangu n'embiro baamutwalirawo mu kkooti y'amagye ne bamuteekako omusango nti ayogedde ensonga ku platform oba mu mpuliziganya etaali ntuufu. Mu mwezi gw'Okutoba omwaka ogw'2020 bwe yalangirira nti agenda kwesimbawo okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga, twali tulowooza nti oba oliawo ekiwandiiko kyafulumya kyamuleetera ebizibu, naye ate kino kyamuleetera nnyo ebizibu kubanga okuva ku olwo yafuukira ddala omulabe wa Pulezidenti Museveni n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna ebisinga obungi. Mu mwaka gwa 2021 nga wakayita emyezi mitono nnyo ng'okulonda kuwedde, Dr. Besigye baamukwata era ne bamusaako omusango gw'okulya mu nsi olukwe. Gavumenti yagamba nti yali akolagana n'abayeekera ab'e DRC oba Democratic Republic of Congo. Olwali okuteebwa okwewerera n'okutiisibwatiisibwa okwali kuteekeddwa ku bulamu bwe kwali kungi, yalina okudduka mu ggwanga n'agenda mu buwaŋŋanguse egyo yamala emyaka 4. Mu mwaka gwa 2025 bwe yakomawo mu Uganda okwesimbawo mu 2026, kampeyini zaali zakatandika ne bamukwatirawo ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe ne bamusaako n'omusango ogw'okwata omukazi. Bwe baali bamusaako omusango ogw'okulyamu olukwe bagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba PRA era ne bagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba CODE. Ku nsonga z'okwata omukazi, gavumenti yagamba nti mu mwaka gwa 1997 emyaka 9 egyali gyayise bagamba nti Dr. Besigye yali akutte muwala w'omu ku mikwano gye gwe bayitanga Joanita Kyakuwa. Wayitawo emyaka mingi, ekkooti enkulu erekulemberwa omulamuzi John Bosco Katutsi yagoba omusango guno era neeraga nti byonna byonna bye byali bamutaddeko byali byabukuusa, byali byakugezaako kumukolokota nakumulima mpindi ku mabega. Kinajjukirwa nti mu musango ogwo gwe bateeka ku Dr. Besigye ogw'okwata omukazi eyali amwozesa kati akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Justice Simon Abakama Mujeni. Jeno Kayihura yali nnyo musango ogwo, n'olwaleero Commissioner General akulira ekitongole ekisoloza emisolo Mwami Musinguzi Lujoti nabo bazanya paati y'amaanyi mu muzannyo ogwo gwe baali basibye ku Dr. Besigye. Mu 16 omwezi gw'11 omwaka 2025 Dr. Besigye ne banne bwe baali basibiddwako emisango egyo baatwalibwa mu kkooti enkulu okweyimirirwa. Ng'omusango gwali gukyagenda mu maaso, abasirikale bamukwata mundu abaali tebali mu uniform naye nga bambadde ebyambalo ebiddugavu balumbagana kkooti ne bagyetooloola era ne bawamba obusenge obwali bukwatibwamu abasibe abaali balindiridde okweyimirirwa. Era oluvannyuma lwa byonna okweyimirirwa kwalemesebwa kubanga abasirikale bayingira mu ofiisi zonna ne bazikyankalanya abo baali bayita ba Black Mamba era abasibe bamaliriza nga baziddwayo mu kkomera. Omwogezi w'amagye mu kiseera ekyo Major Felix Kulayigye yagamba eggwanga aba Black Mamba baali bateekeddwa ku kkooti basobole okukwata abo abasibe singa baba bateereddwa basobole okuggulwako emisango emirala mu kkooti ey'amagye. Bannayuganda banyiiga ne balaga obutali mumativu ne basitula amaloboozi gaabwe era gavumenti kyeyaddamu kwali kuwera nkuŋŋaana, kuwera kwekalakaasa na kuwera byonna byonna byali byogerwa ku muzannyo ogwo ku musango ogwo. Mwami James Nsababutuulo nga yali minisita w'ebyempuliziganya mu biseera ebyo yawera okwogera ku rediyo ku musango ogwo era n'alabula nti rediyo oba TV oba empuliziganya yonna eneesangibwa nga eyogera ku nsonga eyo yali egenda kugibwako layisinsi yaayo.
Omulamuzi John Bosco Katutsi bwe yawa okulagira kwa kooti ng'alagira balekerawo okugulako emisango oba okukozesa Dr. Besigye mu kooti y'amagye, General Eric Mwine yazimula ekiragiro kya kooti ekyo. Ekooti etaputa ssemateeka bwe yayongera nayo nesala omusango ogwo neragira Dr. Besigye balekerawo okumuwozesa mu kooti ez'amagye. President Museveni yavaayo n'agwera nga bwagenda okulwanyisa okusala kwa kooti okwo ng'akozesa amateeka ng'akozesa n'ebyobufuzi, era yagamba nti agenda kulonda abalamuzi abakolagana ne NRM bwe baba babeera ku ntebe y'abalamuzi mu kiseera ekyo. Era nga bwe mwalaba Dr. Besigye bamaliriza nga bamunominatinze okwesimbawo obwa pulezidenti mu mwaka gwa 2006 naye nga bamunominatinze ali mu kkomera. Okuva ku olwo bassebo ne bannyabo okubonaabona kwa Dr. Besigye ne banne bwe baali balwanirira eddembe tekwakoma, kwagenda mu maaso paka olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero emisango mingi nnyo egimusimbiddwa egimuteekeddwako, tasobola kujjukira mirundi gyakwatibwa, misango mingi egimuteekeddwako naye tewali n'ogumu gwali gumusinze. Mu mwaka gwa 2007 muganda we gwe bayita Musaasizi Kifeefe yafa oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ennyo mu kkomera kumala ebbanga eddene. Bangi ku baganda baffe abalwaniridde eddembe babonyebonye nnyo, batulugunyiziddwa n'abalala bafudde. Era naffe wano tujjukira mwami w'omu ku mumyuka wa President wa National Unity Platform, omwami Roxanne Zedriga, bawa deputy waffe Lina Zedriga naye yabuzibwawo era kati emyaka 20 taddangamu kulabika. Mu mwezi ogwokubiri mu mwaka 2006 gavumenti yaleeta omwami gwe bayita Kizige Moses. Ono yali mubaka wa parliament wa Bugabula county era nga yali mu wamagezi wa president. Oyo bamuleeta n'ateeka omusango ku Dr. Besigye n'agamba nti Dr. Besigye ono nga yali omusawo wa President Museveni mu nsiko, naye baleeta omuntu n'agamba nti ebipapula kwe yayingirira essomero lya Kittanfe Secondary School mu mwaka gwa 1969 byali bifu. Ekyo nno kikulage nti Museveni bw'aba asazeewo okulwanyisa omuntu yeeyambula buli kitiibwa kyonna n'obuntu bulamu bwonna abweyambula basibuliranya. Kyewuunyisa nti nno gavumenti yagenda ne mu kyalo kya Dr. Besigye n'enfunayo abannakyalo ne bajja bawe obujulizi bagambe nti ddala Dr. Besigye yali teyasoma era ebipapula bye yali yakozesa emyaka 37 egyali giyise nti byali bifu. Naye nga bulijjo gavumenti ya Museveni ebintu bino byonna byereeta tekiri nti eba eyagala omusango gukusinge, nedda baba bagala kuswazaswaza, baba bagala kumalira budde mu kooti, baba bagala kuteeka kubuusabuusa mu bantu abantu bakutunuulire nga babuusabuusa obwesimbu bwo. Ensonga endala gye njagadde okwogerako ekwatagana ku mbeera gye tuli mu kuyitamu olwaleero ye mu Desemba wa 2024. Mujjukira nti nno omulundi ekibiina kya FDC oba Forum for Democratic Change bwe bagezaako okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi, abantu bangi nnyo bawagibwa gavumenti ne bajja ne bagenda mu kooti ne bawakanya okwewandiisa kwa FDC ng'ekibiina nga bagamba FDC kibiina kyabayeekera. Baleeta ensonga nga basimbye ku kabonero ka FDC ku mibala gyayo ne ku bintu ebirala ebyali mu FDC. Era oluvannyuma lwa byonna mujjukira nti omusango gwateekebwayo nga bagezaako okulemesa FDC okunominatinga bakandidate. Bannayuganda bannange, nfubye okutottola bino byonna ebyafaayo okusookera ddala nga njagala baganda baffe abato mu myaka abaali abato ennyo bino ebintu nga bibeerawo basobole okumanya ekibadde kigenda maaso mu ggwanga lyaffe. Njagala bamanye ebyafaayo by'ensi yaabwe, naye era njagala bamanye nawa bwe tuli basebo ne bannyabo. Njagala okubasaba abasobola mugende musome akatabo ka Dr. Olive Kobusinge ke bayita The Correct Line, oba musome akatabo ka Daniel Kalinachi ke bayita Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution. Mujja kutegeera Museveni yaani bwe tuli mu kulwanagana naye. Mujja kutegeera
omuyekera eyawamba ensi yaffe oluvannyuma lw'okukulembera olutalo lwatirimbula bamaama baffe ne bataata baffe olunaku lwaleero nga tutugira ku mudumu gwa muntu mujja kumutegeera bulungi kiba kirungi nnyo ne tutegera omuntu gwe tudiringa naye kijja tuyamba nnyo naffe okumanya siteepu ze tulina okuteekenga. Ekyokubiri njogera ku bino ebintu okussa ekitiibwa mu abo abatusookawo nga Dr. Besigye ne banne abaakulembera mu lutabaalo luno naffe ne batuwalo okumanya nti Museveni alwanyisibwa ate Museveni naffe tulina okukakasa abanaddako nti si kulwanyisibwa bulwanyisibwa naye Museveni awangulibwa. Ekyokusatu era ekisembayo njogera ku byafaayo bino nga njagala baganda baffe bonna bonna bamanye nti nno okusoomozebwa nze ng'omuntu gwe mbadde mpitamu okuva olunaku lwe nayatula nti ngenda kwesimbawo mu 2021 si bipya. Bino byonna byonna bw'oba obigenderedde kabadde kagenderere kagezaako okutunafuya kugezaako kubuzaabuza kugezaako ekifaananyi kyaffe okukikubamu ebituli era nga bwe kibadde eri buli muntu agezezaako okugyayo omutwe n'ayagala okuwakanya effugabbi erya Museveni. Njagala mumanye nti badikiteta babeera batiitiizi. Museveni mutiitiizi n'abo bakozesa batiitiizi kuba amazima gazitowa nnyo era tebasobola geetikka kyova olaba beekweka mu bulimba nakutiisatiisa. Bannakyemalira bonna kyebasooka okukola oba ogendedde mu byafaayo n'otunula basooka kugezaako kuwanguzi oba kusikiriza abo ababawakanya babeegatteko naye kukigaana ng'olubajjayo eryanyi lyonna. Era Mukama bw'anaaba ampadde obudde n'obusobozi mu biseera eby'omu maaso nja kuvaayo ate mbatottolere bantu bameka na mirundi emeka gavumenti ya Museveni gyesobodde okuntuukirira oba gye yafuba okuntuukirira bwe baali bakyasobola okuntuukirira nga bagezaako nange okumpa ku ezo zi biliyoni ze babbye ku bawi b'omusolo bagezeeko okundongowaza nange okunteeka ku sayidi yaabwe naye bamala kulaba nti tekisoboka bamala kulaba nti nze sigulirirwa awo ne basalawo bajjeyo eryanyi lyonna lyonna ne basalawo banaabe ensonyi zonna zonna. Naye ng'ojje ku ekyo baganda bange njagala mmanye nti bannakyemalira ekyokulwanyisa oba wiponi gye basinga okukozesa ate ekyennaku ge mateeka ng'oggyeko okugulirira ng'oggyeko okutiisatiisa bakozesa amateeka nga ttuulu yaabwe obanga ekyokukozesa kuviira ddala mu bazungu nga bafuga omwana w'omuddugavu n'effugabbi mu apartheid South Africa paka ku Bashiri ba Hosni Mubaraka ba Gaddafi n'abalala bakozesa tteeka nga weapon ey'okunyigiriza bannaabwe. Okuva lwetwalangirira nti tutandise People Power Movement gavumenti ya Uganda efubye okukozesa amateeka mu ngeri enkyamu ogezaako okutulemesa. Mu Arua mujjukira ng'oggyeko ekyokunteekako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe bagamba nti bansanze ne zimashini gaani 2 mu luumu yange newankubadde zaamala ne zibula ng'empewo. Banteekako omusango nze wamu ne bannange nti twakuwa emmotoka etayitamu masasi naye nti ffe twagikasukira ejjinja neyatika. Twakwata ejjinja limu abantu 30 n'omusobyo ne twasa emmotoka eyo yenjogera ya Museveni ne banne. Oluvannyuma lwa byonna banteekako omusango ogw'okuwakanya omusolo ku intaneti era olunaku lwaleero ntambulira ku zi police bondi ku misango egisukka 20. Mu mwaka oguwedde ekitongole ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority kyandeetera biiru ennene gye sirabanga nako ne baŋŋamba nti bateebereza nti nali nkola sente nnyingi nnyo naye ate nali siwa musolo gumala. Mujja kujjukira nti omwaka oguwedde era nze wamu ne bakulembeze bannange omuli mukulu Joel Ssenyonyi n'abalala bwe tubadde tukulembera ekisinde ekya People Power baatutwala mu kooti ne batugulako omusango ogw'okubeera nga tukulembera ekisinde kye bayita People Power. Mu bannamawulire mukijjukira ekyo. Emisango ekiteekeddwa ku nze ng'omuntu mingi nnyo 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 nnyo
bataddeyo abantu ne bateekako emisango nga batandikira mu kugamba nti ettaka lya wano ekamotya tuyimiridde olwaleero nti tulina mu bukyamu, ne bagamba ne baleeta omusango nti amaka gange emagere ndiwo mu bukyamu, ne baleeta n'omusango nti ebusaabala gyenyina biiki nayo ndiwo mu bukyamu. Well, buli omu akimanyi nti bino ebintu mbadde nabyo emyaka egisuuka mu 10, naye ekyo tekiganye gavumenti wakati mu buswavu bwayo okuvaayo nereeta ebintu ebisesa ng'ebyo. Naye era mumanyi nti byonna byonna biriwo, kubanga nakigamba ate nga sikizaayo nti ŋŋenda kwesimbawo ate tugenda kuwangula Museveni mu mwaka 2021. Juzi wano bwe twavaayo ne tulangirira ekibiina kya National Unity Platform ng'ekibiina ky'obufuzi, abantu abamu baavaayo ne bagamba nti twalondebwa okulembera kino ekibiina mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka. Newankubadde ekiswaza nnyo ng'era bwe kibulikika, abantu be bamu baali ku press conference nga balina membership card ze baafuujinga byonna mubiina ku kamera ne bagamba nti bagenda kuloopa mu kooti. Naye ate kyewuunyisa nti bwe bagenze mu kooti okuloopa omusango, ate zi membership card ze bagambye nti balina tebaziwaddeyo, era ne bagamba nti ekibiina mu kiseera ekyo kyali tekigaba membership card era tebabawa membership card. Eno ensonga eringeri gyeri mu kooti sigenda gyogerako nnyo, kubanga ekyo kooti tekikkiriza kwogera ku musango nnyo guli mu kooti. Naye era ndowooza mulaba obuswavu bwa President Museveni ne banne bakola nabo. Tulina obukakafu nti ebitongole bya gavumenti naddala ebikuumaddembe be bali emabega w'abano abantu be babateekamu ssente ez'omuwi w'omusolo okugezaako okulwanyisa abo abagezaako okulwanirira Bannayuganda. Naye kituwa essuubi baganda bange nti ebintu bino byonna byonna tebyakasooka okolebwa. Bino ebintu byonna byonna bize tebimalako, era mbakakasa nti ku mulundi guno tebigenda kumalako. Ebyo byonna nga maze obyogera baganda bange, ebyo byonna nga tumaze obyogera, njagala otwala guno omukisa ate okwogera ku nsonga ebadde mu mawulire, ebadde ku mimwa gy'abantu ebbanga lino lyonna lyonna eriise. Mbyogeddeko waggulu nti buli gavumenti bwebeyagadde okulwanyisa abo abagivuganya, wabaddengawo Bannayuganda abeereeta bo nga beetegefu okukozesebwa. Bangi badde bannaffe, abalala badde ku bantu abatumanyi, abalala Bannayuganda ababeereeyo naye nga bo ebibakwatako ne baba balimba kasita babwadde ssente. Dr. Besigye bakozesa Bakyakuwa, bakozesa Bakizige, bakozesa Bagiribert Naitwe, bakozesa Byabakama n'abalala bangi. Kunze muze mubalaba bwe bakozesa era nga abalala nabo bakyajja. Naye njagala okubakakasa mmwe basajja mmwe nti amateeka gali ku ludda lwaffe, Bannayuganda bali ku ludda lwaffe, ne Katonda ali ku ludda lwaffe. N'olw'ensonga eyo tujja bawangula buli kabadi ke muleeta. Bwe nasooka okwesimbawo mu Kyadondo mujjukira bangi nnyo bagezaako okutulwanyisa nga batukubamu ebitundu, naye kyabakola bubi nti tebamalako. Kati olunaku lwaleero bazze nga bawakanya buyigirize bwange, nga bawakanya n'ebirala ebyo. So njagala kino poze nakyo okiteeka mu butongole nti bannange, mu ggwanga eritambula obulungi, mu ggwanga erikulembera obulungi, abakulembeze balina okuteekebwa okubibwamu tooki. Abakulembeze balina okubibwamu tooki. Tewali mukulembeze alina kugamba nti talina kubuulirizibwako. Nange kennyini buli mukulembeze alina okubibwamu tooki, buli mukulembeze alina okubuulirizibwako. Naye ngera bwe nze mbannyonnyola, bw'ogoberera bino ebya Museveni, kuno si kubuuliriza. Kuno kugezaako kunafuya, kuno kugezaako kulima mpindi ku mabega. Obulamu bwange bwonna nga mmwe bannanga basinga abamanyi, obulamu bwange businga buliibinze mu maaso gammwe nga mundaba, buliibinze mu kamera. Tewali kintu kyonna kyonna kikwata ku nze kyesoogeddeeko mu lwatu, obutali mulundi gumu, ekitali mirundi ebiri, ekitali mirundi esatu. Naye olwa okusaba kw'abangi n'olw'okwagala ndinyongera ate
kikube mu tooki nyongere mbiteeke mu musana sazeewo olwaleero nateera mbeeyo mbiteekewo straight era ensonga ze zino wammanga. Ensonga esooka, nze Kyagulanyi Ssentamu nazaalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzaalira Nkozi. Mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Walakira ng'ono gwe nzirako nga maama y'omu ne taata y'omu bamuzaalanga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1979. At least bw'oba ogendedde weewandiko byonna ebiri official ebibye. So tewali ngeri osobola kuŋŋamba nti ate nze banzaala nga 12 ogwokubiri 1980 ng'ate omuntu gwenzirako ng'omukyala y'omu ye yatuzaala nga ye bamuzaala emyezi 4 egyali giyiseewo. So omukazi tasobola kufuna mbuto mu myezi in fact 3 n'ekitundu. Tasobola kuzaala leero ne wayitawo emyezi 3 n'ekitundu n'azaala omwana omulala. Natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu St. Maria Goretti Nursery School e Kamwokya. Essomero lyabeeranga mu Kifumbira wali ne kati liri awo mabega wa kino ekizimbe era musobola odiraba fenna abaseko ne banyamu. Nasoma P2 nasoma P1 mu City Primary School kati baliyita Aya Primary School liri awo Kamwokya waggulu era P1 nagisoma mu 1987. P2 nagisomera Kanoni Umeya Primary School 1988. Eyo no gye nayigira n'okusoma essaala z'Abasiraamu. Temunsanga ne mumpita Omusiraamu nasomerayo busomezi. P3 nagisomera Kasaka Primary School ewaffe Gomba mu 1989. P4 ne P5 nagisomera Kanoni Catholic School mu 1990. Eyo no nasomerayo kuva mu 9 paka mu 91 P4 ne P5. P6 nagisomera St. Aloysius Primary School e Bukalaji mu 1992. Eyo no gye nali nga nsoma bulungi. Kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebyo bamuyitanga Mr. Kato. Namusaba mu ssomero gye nali badde gye nasomera P5 e Kanoni Catholic School. Namusaba anzikirize mbitesitalinge nsobole okutuula P7. N'olw'ensonga eyo P6 nagisomako taamu 2, taamu yasembayo nagimala nasoma P7 era nentula ebigezo mu mwaka gumu ogwo gwa 1992. Nempita nengenda mu senior 1. Taata wange yaweebwa amagezi nga ali mu kujjuza foomu zange ez'okutuula P7. Yaweebwa amagezi emyaka gyange bagyongereko emyaka 2 gisobole okukwatagana n'emyaka gy'abakandideeti abo abali batuula P7 mu kiseera ekyo nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Walakira. Era eyo ensonga lwaki bwe nali registaringa mu P7 baateekawo 1980. Ekyo nno ensobi gye nalina okutambula nayo empapula zange information eremu esobole okufaanagana. Nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 4, nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 6, nalina okutambula n'ekyo paka ku university. Newankubadde natuula P7 nga ni P6 mwana watu nasoma bulungi era nempita nengenda mu senior 1. Naye ngera bwe mbanyonyodde ti nalina okontinuinga, nalina okugenda maaso n'eyo mistake yali ekoleddwa ku mpapula zange paka emyaka paka mu mwaka ogw'2000. So kino njagadde kibajukize nti taata wange omugenzi kati JW Ssentamu emyaka 9 egiyise mu mwaka gwa 2010 ayina interview gye yakola era nga video recording eyo gyeri nga nnyonnyola engeri bino byonna gye byali bikoleddwa. Oyo yali kitange omugenzi JW Ssentamu
e video eri available era tujja gibawaako. Ensonga yemu omu ku bakulu bange Ediawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era n'akinnyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutula P7 nga ne P6 era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako. N'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya, eno ensonga tezze lunaku lwa leero. Lwali nali nyina okufuna passport nga maze okula bwe naweza emyaka 18 nga ze netegerera. Bwe nali nfuna passport awo we nagenda okuterereza record zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 olw'ensajja kudde. Era bwe nali nfuna passport nasana swearinga affidavit eyali ecorrectinga obwo bukyamu. Era obwo bukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogw'2000 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017. Njagala obbasaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi, mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswaza mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amannya gange nakyo nja kyogerako. Erinnya erimu wasentamu nga waliwo single S eddala nga waliwo double S naye nga byonna byange nga nze Kyagulanyi. Sentamu emu eriko single S endala eriko double S baadde babufudde musango. Naye njagala okubategeeza nti nayo neyo ensonga twagitereza mu 2017 bwe nali ngenda okwesimbawo mubaka bwa parliament nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga era ekyo ne kiterezebwa. Era ensonga lwaki banominatinga okwesimbawo gw'omubaka wa parliament. Nagenda ne mu UNEB ne baverifyinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenye bazikenenya bulungi. Kansubire nti ekyo ekyokukitanya ekyo kijja kuyamba baganda baffe abali eyo emitima begibadde gyewanise nga balowooza oba bano abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bwonna tebalina. Ndi muntu agoberera amateeka, mbadde muntu agoberera amateeka ate n'okugamanya ng'amanyi. Mbadde muntu akkiririza ennyo mu bwesimbu, atambulira ennyo mu bwesimbu, eyagala ennyo mu bwesimbu. Ttiimu yange y'abannamawulire bwe neebanga erina kyeyagala okuluŋŋamya mu nsonga ezo ejja genda maaso n'okola ekyo era nja kuba mbategeeza abasebo ne bannyabo. Naye nga bwe mbagambye nvuddeyo ndudde kino kyadressinga nga njagala bekeje begwenyalwe naye era nga manyi nti kulasti bagenda kufiira mu firimu yaabwe. Kati katuddeyo kusoma kwange tekunaggwayo. Twakomye nga maze P7 nga ngisomedde mu masomero 7. Tugenze mu secondary senior 1 first term asomera St. Maria Goretti Secondary School e Katende. Senior 1 second term nenvayo nengenda Brain Trust Academy e Rubaga. Enasomerayo kuva mu senior 1 second term paka senior 3 third term kuva 9 paka 9. Senior 4 nasomera Kitante Hill School. Eyo no Kitante twasomera ne banangi bangi nnyo ba Master Paroti, ba Tunumani, ba Baby Kuru, ba Rudy Boy Devu, bonna twasoma nabo Kitante. Newankubadde abamu twali mu class emu ate abalala nga batuli mu class y'abaggulu. Nkomye ku senior 4 mukoberere. Senior 5 first term nagisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamoncha ogwali mwaka gwa 97. Senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School wena ninzeyo mu boarding. Ekyomukisa omubi timweyo term yennyini maama wange weyafiira accident. Nemisomera era nali nyina okuvayo mu esomero eddungi erya Lubiri.
senior 5 third term olwo Kololo Secondary School wano ku Lugogo bypass. Eno kinasomera ne senior 6 era mu November ne December walu kumulwenda 98 netula ebigezo ebya senior 6. Bwenavaawo naweebwa ekifo e Makerere University era ngaawo nali mbeereddwa ekifo okugenda okusoma degree Bachelor of Arts in Social Sciences mu 1999. Nasoma omwaka ogwo twasoma n'abantu bangi nnyo ab'ebitiibwa lyakuba mbogerako gye bujja era ngaawo nali nkola amasomo erya anthropology, erya political science n'erya economics. Naye omwaka ogwo gwennyini nga gugwako nayina okudropinga out kubanga baali bampadde ku private sponsorship. Twasasulanga ndowooza emitwalo nga 45 buli semester. Ezo sente zaali nyingi nnyo nasobola ndowooza kusasulako semesters 2 n'abaali banyambako banyanzi n'abalala nga yala zitandise okubakuba nga sobola kusasula kosi yange era nayina okudropinga out kubanga nali njagala nnyo okusoma naye nga sina sente ate ng'ebiseera ebyo interest yange mu music yali erinnya nnyo ne mu drama. Nagenda ne applyinga buto e Makerere ne applyinga for government scholarship kubanga ebiseera ebyo nali mu kunoonyereza kwange baŋŋambye nti ku department ya music dance and drama waliwo abajja direct naye ate waliwo n'abalala ng'ogenda n'okola practical exams. Nagenda nekola practical exams era nempita era bwe nayita bampa ekifo ku government scholarship Makerere University mu mwaka ogw'2002 era nensoma ne bantikira mu mwaka ogw'2023 e Makerere University ne diploma ya music dance and drama. Kati awo nezira ku street nensoka nenkubayo emyaka gyange nga 13-14 nga nsoma bya ku street. Bwe tunaba tutuuse okubanyonyola ku buyigirize bwange bw'oku street nja kubanyonyola mbanyonyole n'ensonga lwaki abamu bampita fada abamu bampita generaali naye eyo street education. Nga wamaze okuyitawo akabanga mpozi n'ekirala kinsanyusa nti okusoma kwange kuno kwonna nakusomera mu light era bantu bangi nnyo benasomanga nabo mikwano gyange bangi bandaba olwaleero era nina essuubi nti bangi nnyo benasoma nabo ate nga mulimu ne ba public figures bangi kakasa tibajja kuvaayo nabo bawa obujulizi ku bino byenjogerako nga bikakase ti byonna byenjogera bituufu. Naye nanga bwe mumanyi baganda bange ti oluvannyuma lwa byonna nga mumaze okutuwagira naffe twesobola kati nga ne sente z'okusasula tuition tekyali kizibu. Naddayo ku ssomero mu mwezi gwa August 2016 nagenda nensaba ekifo era ne bampa okusoma degree yange endala ey'omumateeka gye bayita LLB mu university gye bayita International University of East Africa e Kansanga. Wayitawo emyezi mitono Cavendish University nayo negulawo law school wane Kamocha ate engeri gye nali nkolera wano nga te wano Kamocha kumpi nagenda nensaba ekifo nenkola transfer okuva International University of East Africa nezija nsome amateeka era nga mbadde mu mwaka gwange gwa kusatu nga nsoma degree yange y'amateeka naye olw'embeera gye tuyitamu olwaleero n'okunyigirizibwa n'okugobererwa mu mbeera yonna mbadde nina okukola ki nali nina okuyimiriza okusoma kwange okwo basebo ne banyamu. Pozi kambategeeze nakolayo ne short course gye bayita leadership for 21st century eyo nga nagisomera Harvard. Olwaleero era nina course gye ndi mukola at the South ku university bagiyita South New Hampshire University mu America. Naye era nga bwe mbategeezezza nti okusoma kwange okwo mbadde ate nyina okuyimiriza tumale okujjako Bosco ndyoke nzireyo ebyo banantikira nga ndi mu State House. Saawa zino
nkakasa nti bangi kumwe muli mu kwebuuza kyava kuki okusomera primary mu masomero kumpi 8, secondary n'okisomera mu masomero 7, university n'okisomera mu universities 4, nga te university emu yokka gyebakutikidde. Jajja kitya ekyo nakyo jakyogerako bwe nti bannange nti obulamu bwange mbubadde bwa kupambana, obulamu bwange okufaananako n'obulamu bw'abantu abalala bubadde bwa mitobo, era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange benakola nabo bangi nnyo okusoma kwagana. Si kuba tebaali bagezi mu ssomero, si kuba baali tebaagala kusoma, naye olw'embeera gye baali balina okuyitamu. Okugeza nze taata wange yalina abaana abasukka 30 nga talina n'abaana abalala balabirira, kugamba ngu famire abaana betusukka 40. So ng'okunyigirizibwa ku nsawo ye kungi. Maama wange yennyini yalina abaana beyazaala mu lubuto lwe abaana 10, naye ate nga alina n'abalala abaana batazaala naye nga baana be baganda baffe nga ffenna balina otubeezaawo. So ebintu bya school fees ffe byalinga bizibu, okusoma kwaffe kwalinga kwa mbirigo. Nze nakyogerako nti maama wange engeri gyali omusawo yayinanga okusiba akagere kange plasita, kubanga sayinanga ngato netuuka kusomero ng'olina okuyingira ng'owenyera omusomesa akubuze lwaki toyambadde engatto nga banno, ng'olina omunyonyola nti akagere kakoze eki kalwadde, naye nga akagere si kalwadde. Era olumu nabanyumizaako nti omusomesa yansanga nze yazaawenyera nga ate ensamba omupiira ku lunch time, nagamba akagere kawonye bwe namulengera era nenziramu nempenyera. So bwe obulamu nze bwe nakuliramu siswala kukyogerako kuba obulamu bwanfula kitenge, era manyi nti abaana bangi nnyo eyo mu ghetto abayise mu bulamu bwe butyo bungi n'abalala abali mu kuyitamu. Tekiswaza okubanga otoba mu mbeera eyo, kuba muze bagamba nti ensi enoonya oyo omuntu akoze ekintu n'akikusa, so si oyo anyonyodde nti kyannemye kubanga ndi wano kubanyonyola nti nakikola ne mmalako mu bugubi obungi ennyo, so si nti mu bugubi obungi ennyo nalemererwa. Nedda ffe tetugenda kulemererwa basebo ne bannyabo. Manyi nti bangi nnyo ku bannaffe abaloodi abaafuna omukisa ne basoma bulungi nnyo, mbayozayoza Katonda yabaagala, naye oba oliawo abo tebasobola kumanya kyenjogerako. Naye nga Buju Barton bwe yagamba, he who feels it knows it. So eyo embeera gyetuyisemu baganda bange. Mpita nnyo Kololo SS nensanga abaana babaavu nga bali ku geeti, kyokka bannaabwe eri munda bali mukola bigezo, naye nga bano bo bali ku geeti balemeseddwa okuyingira munda. Batambudde oba oliawo atambudde kuva mpererwe najja ku ssomero kubanga ayagala okusoma, naye ng'embeera temukkiriza mu mbeera eyo. Bangi nnyo bayingira mu bigezo nga n'obudde bwaweddeyo dda. Nze omu ku abo abaana abaabeeranga ebweru ne beegayirira, oba oliawo n'oyita kitaawo oba mukuluwo nannyonnyola baasa oba nannyonnyola omusomesa bakukkirize osobole okukola ebigezo. So n'okunyonnyola n'okusanga nti oba oliawo ebigezo ebimu twabikola nga bwe twali tulina bikola, oba oliawo singa embeera yali esingako obulungi singa twasoma bulungi. Eyo nno yemu ku nsonga lwaki nfiirawo okulaba nti tewali mwana wa ghetto abeera mugezi naye ate n'alemesebwa mu mbeera eyo. Ensonga lwaki nfiirawo ndabe nga tuyitereeza, kubanga bye nayitamu si buli omu nti asobola okubiyitamu n'atuuka olwaleero ng'alina ebisaanyizo ebyo. Embeera ebeera ng'eriwo okulwanagana naawe omwana wa ghetto. So mwe batoto ba ghetto, mwe abali mu byalo, mwe abali mu ssomero obunyomebwanyomebwa, temwenyooma bakyali bange. Bulijjo mbagamba nti baatukasuka kulalira naye twadda na birimba, baatuzaala ng'ensobi naye twafuuka ensonga. Kati bwe ndaba avudde mu ghetto olaba ng'ekimuli ekimeze mu nkokoto, one yakola ng'eyo mu wino yazimbye zaako eryeko. Ebigambo oba owulira biwakanya eyo mulage ku Kyagulanyi yenze ebyo bintu bya ddala owulidde. N'ekirala baganda bange nga maliriza, njagala nnyo nnyo mujjukire nti olutalo lwe tulimu si lwangu, obanga owakanya oba olwanyisa dictator agenda kukola buli kimu, era suubira nti buli kimu ojja kifeesinga muganda wange. Guno si mulimu mwangu.
tujja kufiirwa emikwano oba gwe awakanya dictator ojja kufiirwa emikwano ojja kulibwamu enkwe ojja kunyigirizibwa ojja kusibibwa makomera ojja kwogerebwa amafuukule ojja kuswazibwa ojja kutiisibwa ojja kulumbibwa mu buli koona bajja kukozesa abantu bwoba obadde omanyi nti bakwagala nnyo bakulumbagane naye lemerako muganda wange ogwo gwe muwendo gwe tulina okusasula nga tulwanirira eddembe ogwe muwendo ogusasuddwa kuba abamu basasudde na bulamu bwabwe mpozi njagala mujjukire mwenna abali eyo nti abantu bangi miliyoni na miliyoni abayise mu bulamu ng'obwaffe abantu abayise mu bulamu ng'obwange bali ebitundu ebisukka mu 8 ku buli 100 abo bwe mulaba abavuga boda ne zidigrees abo abo bwe mulaba abameidi abo bwe mulaba ku ziwashing bay si busiru si butayagala kusoma si butasobola no naye embeera ebateekeddwako naddala abo ababa bakulembera embeera ebatadde mu mbeera gye balimu kati era kyekitulwanyisa emisana n'ekiro tulabe nga abaana baffe tebayita mu mbeera gye tuyiseemu kubanga tetuli sure bwe banaaba mu mbeera eyo banasobola okumalako ngaffe ababazadde twamalako. Ekimpa essanyu nti nze endiga zino lesoni ziyigidde ku bantu nga ba Dr. Besigye nga ba Mandela nga ba Malcolm X nga ba Martin Luther King era kansubire nti abaana abageto abali eyo nange banandabirako era ne bantwala ng'ekyokuyiga naddala nga nkyali mulamu. Njagala kumaliriza baganda bange nga buno bubaka bujagenda eri akakiiko k'ebyokulonda akakiiko k'ebyenjigiriza k'ebyebigezo Uganda National Examinations Board n'ebitongole bya gavumenti byonna manyi bulungi nnyo nti waliyo balooya n'abannayuganda ababawandikidde nga baagala okumanya kubikwata ku kusoma kwa President Museveni ebikwata ku kusoma n'obuyigirize obwa mukyala we Janet Museveni n'abamu ku bakungu aba NRM ne ba minisita mubadde bangu nnyo okuwaayo ebiwandiiko byange byonna era njagala okubasoomooza bwe mubanga ddala mugamba nti temulina kyekubira bwe mubanga mugamba mugoberera amateeka njagala okubasoomooza okuvaayo muweeyo ebiwandiiko ebyo ebikakasa nti President Museveni alina obuyigirize obwetaagisa. Njagala okubasoomooza muveeyo mulage nti President Museveni obuyigirize bwayogerako ddala bw'alina. Njagala okubasoomooza muveeyo muleete ebiwandiiko ebikakasa nti ddala emyaka President Museveni gy'agamba gy'alina. Era njagala okubasoomooza okuvaayo okakasa nti ddala President Museveni munnayuganda nga bw'agamba. Ebyo amaze obyogerako ebirala nja kulindirira ebibuuzo byammwe basebo banyama. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mpozi ngenda basaba obaoli awo nga sinaddamu bibuuzo bwe tumaliriza nduuza kantwale ebibuuzo byammwe male okuddamu ebibuuzo byammwe. Videos ezimu zembadde njogerako nga eya mukadde wange newakubadde yatuva ku maaso emyaka 5 egiyise naye ebyo ebigambo yabyogera emyaka 9 egiyise nabyo kijja kukola bulungi mu biwulire oba oli awo n'ebirala byonna bijja biteeka ku social media basebo ne banyamu. Bwati wali bibuuzo sobola ogenda njagala twogere ku nsonga eno kuba ensonga nkulu. Mulabika nga batalina kibuuzo kyonna. Munyonyose mwebali nnyo mwebalire ddala. Kambasabe
kansabe waliwo video gye twabadde timu yaffe gye badde yagala okulaga abannamawulire simanyi oba munatandika kamera zange ne zigitunuulira oba asobola ogireeta eno genda basaba there's a screen right behind you, friends. Funa ku maama w'omugenzi Magweti Nalunkuuma Ssentamu. Omwana oyo yali mukalabakalaba yateganya nnyo mu bigambo byakwabula nti ate aluddewo nga talina yavula oba okutambula. Kale omwana bwe yeemalirira ku ttaka ne mulaba nze mwennyini nga mwana oyo ajja kuba mulungi. Oma maama wakumeka wa 11 baana abalenzi nina abaana ba 31. Kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi, ne kakula nga kakujjukujju kagezigezi nga Bobby Robert yazaalibwa ng'omwana nga mufuna ku maama w'omugenzi Magweti Nalunkuuma Ssentamu. Omwana oyo yali mukalabakalaba yateganya nnyo mu bigambo byakwabula nti ate aluddewo nga talina yavula oba okutambula. Kale omwana bwe yeemalirira ku ttaka ne mulaba nze mwennyini nga mwana oyo ajja kuba mulungi. Oma maama wakumeka wa 11 baana abalenzi nina abaana ba 31. kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi, ne kakula nga kakujjukujju kagezigezi nga ate katwagala. Mu myaka mwana nga awezezza emyaka nga 15 Katonda we yatwalira maama we. Katonda atusase ne tumukuza ne tumutwala ku ssomero Kanoniawo ku Roman Catholic Church Primary School. Nateekagana n'omukulu w'essomero nti omwana ono nga bwali bright bw'ati nsaba kole P7 mu 6 Headmaster n'akkiriza. Kulyatoke n'akajanjaalo kano kadde kaffe mwana kamazeeyo emyaka nga 10 bulijjo maama nga Mr. Kata akyali headmaster. Eno yali P5 eri naleka bazimba office nendoza tebagimala. Robert bwe yagenda mu masomero ga waggulu yakola dda bulungi naye ng'anyumirwa nnyo ennyimba ezibeera ku lediyo ku azikwata bukusu n'aziyimba azina n'okuzina. Nali Makerere nze nali nkola social sciences ye ng'ali mu department ya MDD information technology kati yali majored in literature. Bobby Robert yazaalibwa ng'omwana nga mufuna ku maama w'omugenzi Magweti Nalunkuuma Ssentamu. Omwana oyo yali mukalabakalaba yateganya nnyo mu bigambo byakwabula nti ate aluddewo nga talina yavula oba okutambula. Kale omwana bwe yeemalirira ku ttaka ne mulaba nze mwennyini nga mwana oyo ajja kuba mulungi. Oma maama wakumeka wa 11 baana abalenzi nina abaana ba 31. kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi, ne kakula nga kakujjukujju kagezigezi nga ate katwagala. Mu myaka mwana nga awezezza emyaka nga 15 Katonda we yatwalira maama we. Katonda atusase ne tumukuza ne tumutwala ku ssomero Kanoniawo ku Roman Catholic Church Primary School. Nateekagana n'omukulu w'essomero nti omwana ono nga bwali bright bw'ati nsaba kole P7 mu 6 Headmaster n'akkiriza.